Chitwe simia Kasukuru wakasu Chitwe simia Echike chengeye akabiro kacho kunguvu Jajawe chika chino Yebakazi ruendo semandwa Chintu okuja mu Buganda Nga bakazi ruendo alibu mpenje mubusiro Abana babakazi ruenda basingo kumanyika bebano Okuli Luleche Simba Nambi nantu tululu Gwe ya wakabaka chintu okuba mukazi we Luleche Simba mutabani wabakazi ruendo Yali omu kubana babataka abawerekera omulangira Kalemera Nga agende ebunyoro okutunda ensimbi ezokuli omusango gwe yazza Kukabaka chitawe chwa omubereberye Chesimba okugende ebunyoro Nga manyinyo eddagala erirogwa omusujja Era yali omusawo w'omulangira Kalemera mu lugendo olwo olw'ebunyoro Kalemera bwe yaseerera Kyesimba ne yeeyongera okukola omulimu gw'obusawo ku mulangira Kimera gye gukolera ddala ne mu lugendo lwa Kimera nga gye Buganda okubulya Okwo nno Kimera kwe yasinzira okumuyita Kasujja n'okumuwa ekyalo Busujja mwe abasinzira okukola omulimu guno ogw'obusawo ate Kyesimba yagenda n'ayiga olunyolo n'empisa ez'ebunyolo n'akamala bukamazi era bw'atyo kyeyava aganja ennyo eri Kabaka Kimera bakazi lwendo semmandwa Naye olwalaba nga mutabani we Kyesimba aganze nnyo ewa Kabaka kwe kumuwa obukulu bw'ekika kyonna kikulirenga okuva olwo n'okutuuka olwaleero obukulu bw'ekika ekyengeye bwakasujja e Busujja nga buva ku bakazi lwendo e Bumpenje abakulu b'amasiga abatuuka ku Kasujja bali basatu mu Kasule mwe muyingira emituba gino kuli ogwa Kalungi e Busere Singo Nakabale Ettanda Singo Settaala Ejjingo Singo Namungo e Kabagalo Singo Kasimbi e Busimbi Singo Sebulooro, Ebulooro Busiro, Mombwe, Ejjanda Busiro, Museruka, Ebuseruka Busiro, Essiga ly'okubiri, lya Kawooya e Bumpenje. Emituba gye mwe muli ogwa Ssebaggale Kkoba mu Busiro, Kibirige, Eŋŋongolo mu Busiro, Sserwanga Ejjanda mu Busiro, Kalinde Goli, Mawokota, Kirya Mayuuni, Essagala, Mawokota, Kimmese, Ebulwanyi mu Mawokota, Ssebukoleere, Esserubanje Mawokota, Nakalago, Ebuzzi Busiro, Ssemutende, Ebbanga Mawokota, Kisumugungu, Ebunnamwaya Kyaddondo, Mukaawa, Esseeta Mawokota, Kyemwa, Eruwala, Mawokota, Kisero, Eruubu Mawokota, Kabuye, Kabuye Butambala, Bagenda, Erugala Butambala, Kirumira, Ebugoye Butambala, Gayi, Ebugayi Mawokota, Bunya, Ebunya Mugomba. Ate lisembayo, lye lya Mpoza mu ggwaatiro. Bano be baana ba Mpoza ab'emituba, okuli Butaayi, Butaayi Butambala, Gumba, Ensambya Mawokota, Nangonde ekyetume Mawokota Luyombo ennakirama Busiro Mpiso ekyajjubira mu Buddu Ddungu ewattuba Mawokota Kalaki ebulaki Singo Sekakande ekawami Butambala Serubanga ebubanga Singo emirimu gy'abenge ku Kabaka be bakalinda luzzi ekitegeeza be bakima n'okulabirira Kabaka amazzi ganywa Seddagala ye mubumbi omukulu owa Kabaka wabula Kayole ye mukulu w'abaseresi b'enju za Kabaka era naye wangeye Mpoza mu ggwaatiro ye Ssaabaddu mu ssenero lya Kabaka ate Mpoza yazaala Ssaabawaali w'essenero Nakabale Ttanda yali kabona wa Lubaale Walumbe amannya g'abengeye gabuna mu kika kyonna ogeza abalenzi batuuma Kalule Kibirige Ssejjongo Luzzi Naluswa Ssebunnya Ssebugenyi Mugga Muyingo Ssebuta Kakande ate abawala Nanfuka Nakkubulwa Nakayiza Nabunnya Nambajjwe Nambirige Nansukusa Namugga Nabisere, Nalukenge, Namuyiga, Nakitto, Nakakande, amannya agatuumwa ewa Kasule, Ebuwembo, Buwembo, Kalungi, Kasimbi, Namungo, Settaala, Nabuwembo, Naggayi, Nabudobona, Nabifuufu, abalenzi kuliko Kasule, Jingo, Semakalu, Sekabuuza, Kabwama, Serwambala, Majanja, amannya agatuumwa ewa Kawooya e Bumpenje, kwe kuli Kawooya, Bagenda, Kirumira, Kisuule, Kalumba, Sebayigga, Maato, Nkali, Kalimbwe, Kabuye, Goli, Bumpenje, Mutwama, Jeke, Lukusa, Kajimu, Nakabuye, Nakawooya, Najjeke. Amannya agatuumwa ewa Mpoza mu ggwaatiro kwe kuli Ngonde, Luyombo, Mpoza, Kabaalu, Kattante, Nampoza, Nangonde, Nannungi. Kasujja yasiga omwana we eri Kabaka okumukiikiriranga omwana oyo ye Mpoza. Kabaka Kamaanya bwe yakuba olubiri ku mutala Kibibi bakyala be ne bagendanga ku kyalo kya Mpoza okuwaata emmere okwo nno ekyalo kwe kyafunira erinnya ggwaatiro omubala gw'engeye guvuga nti tatuula abengeye be bazaala Kabaka Chwa omubereberye omwana wa Kabaka Kintu Nambi Nantu Tululu muwala w'abakazi lwendo ye yamuzaala ku mubala gw'abengeye abantu kwe bajja enjogera egamba tigundi akuba y'abageye amakulu nti tatereera mu kifo abungeeta bubungeesi omubala gw'ekika guvuga nti tutu lifumitali kyali tto
iranga guno mubala gukubibwa ku mikolo ejja basajja tatula tatula asulumba busulumbi guno gukubwa ku mikolo ejja bakazi emirimu gya bengeye ku kabaka beba kalinda luzi ekitegeeza beba kima n'okulabirira kabaka amazzi ganywa seddagala emubumbi omukulu owa kabaka mpoza muggwatiro ye ssaabaddu mu ssenero lya kabaka ate mpoza yazaala ssaabawaali w'essenero nakabale ttanda yali kabona wa lubale walumbe baseresi banju za kabaka era ng'omutaka omukulu avunaanyizibwa ku mulimu guno ye wabula akayole kyakola yakasukka enjola esooka olwabala ne basereka enju za kabaka zonna omulimu omukulu omulala ogw'ekika be basawo kasujja kuva dda na dda abadde nga musawo omukulu owa kabaka wa Buganda bendera z'ekika ekyengeye mulimu eyakiragala emyufu n'enjeru Jesus.